Teach me. Hey. Voilà. Shabas. Ujako ngube chibonde kama ana. Opikulira mbikulira nayenza nnyo kusilimani. Vuga. Ndaga. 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 Telesiba. Komana ngeno si ya yo bulungi. Munde tele. Ngatenda bakamuka banyumidde. Kakomanyo kavu. Naye atenya na dai kastemuli bulungi. Munate leo chapati. Anywele kachana. Wali wa munju. Mwedi. Wali wa mama. Kana kubaita kachi. Akareke. Chapati. Telesiba. Bana. Kaveko. Yigiro jesente. Banange yakeli jako. Oho, tochekeza. Banange. Akusema mkono gumu. Ndeka mama sina kago. Omatone chapati. Anywele chai. Come here. What chapati? Telesi kwa tutunuri na muntu, tokola malo, tonime na muntu, tamu na usimbala. Webani. Walikuwa chapati tamu na singambe kwa nga chukua. Telesi kwa nga chukua. Tamu na ngoma na muwa, mkoso wa kunjo mbuli. Omwana, omuchala. Owayo. Kae. Ejo kisikirize. Lwaki kiri eno kubanga sawa musanvu kitundu. Sawa musanvu kitundu kyeki ewa fene wapya. Checho kubanga kirwacho kisikirize kiranga musanvu kitundu etteka lya wano erisooka okulya sawa musanvu kitundu aja tuwagamba okitegera aja musanvu kitundu bwotaba waka ng'okola otya musanvu kitundu kulya baba Hajat. Hajat is a mum, you're going to share. Salamu alaikum Hajat. Welcome, salam. Tebesigwa. Ochimanyi chomana ngene le mama nakutumia sawa meka.
negamba gendo lete omwana nge kachani owulidde ne kutuma chapati dala okola ki ndya okola ki ndya esawa yo kweli ku mukono ebadde ki sawa mmeka lwaki ombuuza sawa sawa wagamba oti ajati tugamba nti wano ewakawafu okulya sawa musanvu kitundu daba ndaba ki ekisikirize kyange kiriwa ajati daba ekikyo daba bwekikujja mbwekyo musanvu kitundu lya nze simenya teeka nalimu ajati akubirira nalayira akubirira zamomuline olene bitali bibyo kale tukutuma chapati ya mwana niba nange lwaki mbonabona n'abakozi ajati biti kana zikakana biti nandiridde wandi tusewaka okati omwana afe kati omwana akola ntuuka musanvu ana musanvu atatu mutaano ngaetteeka ligamba musanvu kitundu nze tabesigwa nagambako nti etteeka likwata iye ndi waawa ajati ndi waawaka wano bannange musanvu kitundu beera wooli yakyolina ndidde chapati ndijjako katono toyomba jatikwata mumpa biki bino byowanye ogwowe ebyebitundu nekutumya ebintu byabitundu byawe by'omwana kyokasisi okitegedde ngisiki sikitegedde chapati kwata ekkubo geno kime chapati kitegeezezza nno togyagala nawula mugamba salamu aleikum ajati